Poliisi mu ggwanga lya Kenya bwe bateesobodde okuyungula abawanvu n'abampi ne bateeka ku State House y'eggwanga lya Kenya okulaba nga bakuuma omukulembeze waabwe William Samoei Ruto bwe batyo oluvannyuma lwa bannansi nga bakulembeddwamu Raila Amoro Odinga onono akulira opposition y'eggwanga lino bw'ati asobodde okubeera nga avaayo n'aduumira bannansi basobole okweyiwa mu kkubo okulaba nga bwe batyo balaga obutali bumativu bwabwe. Ono yasobodde okubeera nga yeegattibwako eyali omukulembeze w'eggwanga lino lyennyini erya Kenya Uhuru Kenyatta, era bwe batyo buli omu ne yeewuunya eyali omukulembeze ate okufuuka opposition. Bwe batyo Uhuru yasobodde okubeera ng'agamba bannansi nga ye bw'atali retired ali retired but not tired, nti ye yannyuka era yawummula naye tannaba kubanga akoowa. Ono bino byonna bwe bibadde nga bigenda mu maaso bwe bati ate mu State House bwe bati basobodde okubeera nga bateekayo essaala okusabira eggwanga lino lisobole okubeera nga ate libeeramu emirembe oluvannyuma lwa Raila Amolo Odinga ne banne okuvaayo ne balaga nga bagenda kuba nga ate bakyankalanya eggwanga lino olw'embeera y'ebyamaguzi okuba nga bitandise okuba nga birinnya, ebyokugula bya bbeeyi era n'eddoola erinnye. Wano bagenze mu State House basobodde okubeera nga batandika okusaba, naye amyuka omukulembeze w'eggwanga lino era amanyikiddwa nga Deputy President w'eggwanga lya Republic of Kenya Rigathi Gachagua bw'ati asobodde okubeera nga avaayo n'akudaalira era bw'atyo n'abuulirira eyali omukulembeze w'eggwanga lino erya Kenya Uhuru Kenyatta bw'ati n'asobola okubeera nga amugamba nti munnange twakubeererawo nga toyina kyoli era twasobola okubeera nga tukuwa obuwagizi wamu n'okubuulirira okulaba nti otereza ensobi ng'oli omukulembeze w'eggwanga wajja toyina experience wadde naye ffe ntugikuwa wadde obonkanya eggwanga n'ebyenfuna byayo naye tugezaako okubizza engolo naye ate gwe oyagala bittattanya. Lwaki toyagala ggwanga lya Kenya kulaakulana ng'ate gwe oli mugagga? Leka bannansi akatono akaasigalawo mu kisanja kyo ate tusinziire kwako okulaba nga tubawa ekingi ekyakulema. Bino byonna we bijjidde nga bannansi b'eggwanga lino erya Kenya beeyedda wali mu kibuga Nairobi era kijjudde bannansi nga poliisi erwanagana nabo emiggo, ensambagire wamu ne teargas. Mwanattu be baana baliwo, naye ebyo tebiri mu ggwanga lya Kenya yokka wabula n'ekiri mu ggwanga lya South Africa. Julius Malema akulembeddemu banne era naye okulaba nga ate balwanisa ensonga zezimu mu ggwanga lya Tunisia kyekimu wali wamu ne mu ggwanga lya Nigeria. Wano mu ggwanga Uganda ayogerera poliisi y'eggwanga lya tulino Uganda amanyikiddwa nga Fred Enanga asobodde okubeera nga avaayo n'alabula buli omu ayagala okubeera nga ate yeegatta ku nsi zino okulaba ng'aleetawo obutali butebenkevu mu ggwanga Uganda nti ajja kijjootoka. Avuddeyo n'agamba nkimanyi bulungi nnyo nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti bandiyagala okulaga amawanga gano nti nabo balina ebyetaavu bye beetaaga era ne balagira bannansi okuyiwa ku nguudo. Avuddeyo n'agamba nti twasobodde odda okuduumira eggye lyaffe wamu ne poliisi okulaba nga ate baba bulindaala. Agambye nti ku booda y'eggwanga lya Uganda wamu ne Kenya tewali kyamaanyi kyazzeewo era embeera ekyali bulungi nnyo ddala, naye tebeesuuliddeyo gwa naggamba balinze kyonna ekituukawo bagenda kuba nga bakyeŋŋanga. Enanga mu koogera ke wawuli ng'ayogerako ne bannamawulire agambye nti tuli beetegefu era tewali kijja kutabula ggwanga lyattu lino Uganda. Ebyo n'ebirala tubireeta.